Neziko kuli magari maji. Na wechitio boli muntu wa amanyi obo wetutu mumusenu. Yaliko mwano mutocho ka echibuzo chirinti. Obabu aba wangule nsenu bakula batia. Wechiba chitio lobo abana basula kungudo baza musango chidala. Kuchibuzo chino kwetusinzi dene tuchara kumu chitudu chesenyi wanu. Echisangi wa mumuluka kwa muzana mumakatige chibuga Kampala. Jetu sanza abana babu lichikanga jibatukira. Webaba bavudde mu makagaba kadde baabwe. Abaana bano tubasanze balina emizannyo gye bazannya mu biseera byabwe by'eddembe. Newankubadde abaana bano bamanyikiddwa ng'ab'obulabe, gamba ng'okubba, okusala ensawo, okunuusa amafuta n'emize emirala mingi, tosobola buteebaza Katonda naddala ng'olabye emizannyo gyabwe gye bazannya olw'ebitone bingi Mukama gye yabagemulira. Maka Oolinga abaana bano bamukazaako lya Anko Maka ye muntu gwe basinga okusabira enkya n'eggulo Katonda muwangaza olw'ensonga nti ababeereddewo nnyo era tusobodde okuwayamu n'abaana bano ku nsonga eyabawaliriza okuva mu maka g'abakadde baabwe ebabako ensonga ze batunyonyodde. Kyokka bano bamanyikiddwa ng'abantu abakyasinze okunuusa amafuta mu nsi eno. Bwe tubabuuzizaako ku nsonga eno, banyonyodde bwe bati ng'abamu ku bo bawulikise nga bageekokola nga bagamba nti ga bulabe. Kazibwe Bulayiti nga y'omu ku balabirira abaana bano era ng'abatendeka kusamba mupiira aliko obubaka bwatutise tubutegeeza omukulembeze w'eggwanga asobole okuvaayo okubayamba. Nensaba Pulezidenti Museveni ne Katikkiro bakwatagane ne Kabaka wa Buganda baweze okujina emiti emito kwali emiti emito gyejugumiza ekibira. Wano wenyini Kisitu Najibu ng'akolera mu kitongole kya Love Empower African Child wasinzidde n'ajjukiza Katikkiro wa Buganda Oweekitiibwa Charles Peter Mayiga nti yabasuubiza okubakyalirako kyokka nga kati tebamulabanga. So nsaba Katikkiro yatusuubiza yatugiza byapaki byatugamba. Omu ku bavubuka bakulidde ku nguudo Yiga Christ abuze katono okwoza ku munye olw'abantu abamugenda nga babayita bakifeesi. Abaana bano bw'obasanga mu kisenyi ddala mu butuufu okakasa nti tebalina ssuubi lidda waka waabwe gye bava anti balina kontayina yabaweebwa omugagga omu mwe basula nga mwe beeyagalira era ng'ebisulwako n'ebyebyebika osanga bamazise okubyanika ku kasana olwo kibasobozesa okusula awalungi ekiro. Kiyamba de Lawrence akatuulira Nelson wano mu kisenyi. Abantu abasobola okufuna abantu abalala batubasobola okubateeka naye nga ne bwe batuukira wakyaliwo basanga obuzibu mu kulya mu kubeerawo kubanga omwana bw'asiba enjala leero n'asula enjala nekya n'asiba enjala kibamu ng'agenda ku sipiriti kunoonya mmere mu bikonteyina basulamu emmere gye baliddemu obutwa gyataddemu obutwa abaana balwala n'omusala ng'azimbye oto olukoma eri yalidde obutwa tolina gyogenda mujjanjaba tolina gyogenda kutandikira bizo byonna nabiri mu baana bano. Kati nze omulala gwe nkubira gavumenti yaffe nga gavumenti efeeyi.